Maso jola ganda vyeyo umuliro vanga tona lengera nzize nkuyambe Omwagazi w'ekibugo otuusa waze buje buje kweje kutuko kuhula osula Amayunda banange gafuse kirala simanyi nakye wanisenga njumbangise Kati tukwata n'emisinjo zanga nsasula n'olowooza mwoyo gye nsasula n'obulwa Omuntu wa wano otakyalengera muntu labye nnyo okulabira okumpi ng'ensolo Mwoza twasoma eringa engongo kitalo nnyo okusomerere kwangu dinyika Woo banange twerabidde muzukuke twefubeko tuwone okwebba Ye banange lwaki tetwewaayo ne tunoonyeza ddala obugagga buli obw'ensibo Laba nze muno neegete muli alina watema kanyweza enkumbi enkumbi eyamba Fukumana yeka tusabeje bujoli mbulira Mkwoli ngama tiwamura kula bintu wabire ngeo tebi kulie wala Echibuga banange chisuse chikero kati omuntu tuse nukula chokola Kati tuwaza mire midare serwa na yatuka mchalo wa masanyo achepuma Omulimi anaguma wakwera mura omungo chakore lero urubuto uretamwe Mokufungi sensimbi obangu njukira ngetoko tigambe chukumye wangota Naye kati ekikumi okyasembera wa olaba n'omutunzi w'ebiwa gwakikubya Leero ffe abafamire twakwata obuwunga bwe bukwatiridde abayina enzito Bw'owa abantu abiri okuloota ettooke eritagenda kumala olyeko n'ekikulu Kyova ogulamu ogw'olusi lumondo w'ekigali n'omutikka n'ebuutayo Waliwo nasiba oba kuzannya okumanya ng'abaagazi b'ebibuga twaguma Abalala tutunda n'ensoko ezigutta kale kanoogenda okolera ekiwagu n'amata Nakubuulira nga bwe yateeba kali mu nsonga zakola abalya ndye n'abantu be Woo banange twerabidde muzukuke twefubeko tuwone okwebba Ye banange lwaki tetwewaayo ne tunoonyeza ddala obugagga buli obw'ensibo Laba nze muno neegete buli alina watema kanyweza enkumbi enkumbi eyamba Kyusa neyatuka misera by'olutala kyakubye Kati kankubuuzeemu ku baana b'olina kiki kye wategekedde ezzadde engeri obwo Laba omuzigo ogw'olimu ogufudde butaka n'essente osasula za mwaka osula So nno tokimanya nti weegayalira ekiseera kijja kutuuka obe ng'okaddiye N'omulimu ogw'okola omubadde ejjambo otuuke n'okuleka olw'amaanyi okwesala Egyo emirimu egenda zigibwa n'oli muto amaanyi kasitaaga keewangu ogidduka N'obuzeeyi bunyuma wabwetegeka n'otuula mu kyalo w'ojja emimmonde gyo Omuntu otuuka otya mu myaka ensanvu ng'era okyanoonyereza obutale gy'okola Omusanga yeekakisaala ensimbi era ate tebaloze nno bannaabwe neeyano
Tocha kutunda o manange tunda Gentero piulira mbutare jempita O manange tuira vite Muzoku ketwe pubekotu onokepa Yeva nange rwachite tuiwayo Netuno nyeza taruhu kakabuli uwensibo Labaze mundu negite Uri alina wate makanyeze ngumbie ngumbita mra Bujanga kwenu mule pangu liwara chichiche wakorele te kwanga churaba